Obadde okimanyi nti ebisolo bisobola okulaba ebintu ebyo fe abantu bye tutasobola kulaba. Amaaso gaffe galabako kitundutundu eky'ekitangaala oba ky'oyinza okuyita visible light. Naye singa twalina amaaso ng'aga kapa, ensi twandibadde tugiraba bwe tuti. Kapa tezisobola kulaba langi myufu n'eza kiragala, era zino zizirabanga ebisiikirize ebya gure, bannassaayansi kye bayita color perception. Wabula eky'enjawulo, amaaso ga kapa galimu red cells ezikubisaamu ezaffe abantu emirundi nga mukaaga, nga zino ze zisobozesa okulaba ebintu mu budde obw'ekiro. Kapa zisobola bulungi okulaba mu nzikiza oba mu ngeri ennyangu, zirina night vision ng'eno esinga ku color vision yaazo, kubanga cone cells ezisobozesa eriiso ly'ekintu kyonna okulaba langi ez'enjawulo ntono nnyo mu kapa. Ate singa ofuna omukisa ogulabira ensi mu liiso ly'omusota, wandibadde ogiraba bw'oti. Si buli musota nti gulaba, kubanga egimu okugeza pit vipers ne pythons gyeyambisa infrared sensors okusensinga ebbugumu eriva mu bintu ebibeera bigyetoolodde. Sensors zino zisangibwa ku buyembe bwajo obubeera ku mitwe. Ate mu kusembayo, singa twalina amaaso ng'ag'obuwuka obutonotono okugeza ag'ensiri oba ag'enswera, ebintu twandibadde tubirabira mu slow motion olw'enkumi n'enkumi za lenses eziyitibwa omotidia ezisangibwa mu maaso g'obuwuka. Ate nalayikinga, ky'ogamba video eno tekunyumidde? Nsigadde nze Yugi Brain Time, twesange mu kaddako.